as embracing Islamic banking. But as far as the Islamic values are concerned, do you support that venture? Fighting exploitation. I've talked of the money lenders. Managing the common challenges. Tulina ebitusoomooza. Waliwo omusomesa agambye abasinga obungi baki basomesa. As the teachers, you know the challenges we are facing. Abasinga obungi bagamba nti omusomesa tabeera na ssente zikola zitya zimumala. So the common challenges, how are you going to address those ones? Naye ng'ate muffe tulinamu abalina ensimbi probably emitwalo nga 5 gyatagenda kwetaaga omwaka muki mulamba wadde naziteeka wano n'omulala owa 2 n'omulala owa 5 waliwo yagambye chairman yagambye nti no bwe tugendako mu byalo tusobola okufunayo yiika 150 ku kale yiika 5 ku kale 150 waliwo omunnaffe aliwo bitundu ebyo ng'alabena nti zaala opportunity tuhimu okubanga naye munnanga ava mu mbeera ejja embi. So naye nga ssente tazikola ki naye nga akimanyi omwaka we gunaggweerako ezo ssente abaazifunye that person can come wano neyeewola ssente ezo n'agenda n'arestunga riziki ye at the same time omwaka we guggweerako era amaze zikola ki okusasula. Characteristics of cooperatives. Olwaleero tulina okusomoozebwa nti buli abeegattira awamu ne batandika okuseevinga balowooza nti no that is a sako. Obasanga ku kyalo tugenda mu sako yaffe abasanga wamu tugenda mu sako kati ne banaabamu gwa memba oyinza okwesanga nga babadde bavaayo ne bagamba tugenda mu sako yaffe yaba obis ne okis of bilan. Now what is the characteristics? Sako gye twogerako oba cooperative gye twogerako ekisooka erina okubanga eri democratically controlled nga bamemba be bagikola era nga bamemba be bagyefugira. Sente okuwa bamemba omukisa okuteesa ku budget, that is the opportunity they are controlling their organization. So sigamba mbu bali bagikoze bintu ekitiibwa bagikoze eki. You must be seen as contributing democratically. Capital is contributed by members. Ensimbi ezitambuza ekibiina ziva mu baani mu bamemba. Mu definition nayogeddeko ne ngamba mbuno esako ye business y'abaki y'abamemba. So tubanga tunabeera ne business, every business ebeerako ne bannannyini. Era obwannannyini obwo tubulitaminingira kuki ku bungi bw'endiga bwe gyokola ki gy'olina. Therefore sako tugulamu emiki emigabo. We must buy shares in the sako. So shares ezo zetugula ze ziraga obwannannyini bw'enkola ki bw'endina mu business. At the same time bwe tubanga tukoze amagoba era nengabana okusinziira ku ki ku migabo gyange gy'ennina. Saving ezo bwe kuterekanga bwe nayogedde, to put aside some money n'oba weerumya n'obaaho sente z'okola ki zewejjako not spending at the wabeerawo as I said that it is democratically controlled. Bwe tubeera wano tusobola okukkaanya omuwendo gw'ensimbi bwe tusobola okuleeta for any other purpose. So and any other deposit as can be agreed upon by members. Tulina registration. The registration is done by the Registrar of Cooperatives, not the Registrar General at URSP. The Registrar of Cooperatives atuula ku Farmers House, ku Ministry of Trade, Industries and Cooperatives. Era cooperatives ziwandiisibwa eri ewa Registrar General. Why? There are any associations that have a business motive. So the one is that eri awali trade. Nanga bagenda okugitambuza bagitambuza with a common man's understanding of business. Tulina amateeka agafuga ebibiina wano mukoze constitution yammwe
naye twatwewandiisa nga tugenda okwewandiisa mu sako waliwo bylaws netukozesa bwakolebwa dda era tugenda netugula babeerawo ebyo batubuuzamu ebyenjawulo byetugenda nga tujjuza ebiri unique kuffe nga bwe twatwagala. Obutabo obwo tubujjawa ku Uganda Cooperative Alliance mu Nkuruma ne ku Ministry of Trade. So musobola okugendayo ne mujjayo obwasako. We have two types. Tulina eza multipurpose netubeera n'obwasaku specified circles. So kugenda ne mujjayo sente buli oba multipurpose buli kumutwalo kuba set of 4 books, then ne buno obulala obwa sako buli between omutwalo gumu n'ekitundu n'emitwalo 24 basing on where you buy them. Obwa sako tusobola okufuna wali e Kawanda namine magandi okuliraana magandi ogw'Emiras, tusobola okufuna wano ku Uganda Cooperative Alliance in Nkuruma Road, tusobola okufuna Ministry of Trade, that is 46 Farmers House. Cooperative is suitable for any enterprise. Omulimu gwonna oguli legally accepted mu Uganda era oguli mu kitundu kyonna ekyensi oba kibuga oba kyalo tusobola okuwandiisa era we have a type of cooperative for it. Sanyonyodde nnyo types za cooperatives naye tulina emirimu egy'enjawulo provided it is legally accepted. Tulina bakadde baffe ab'ekasenge, waliwo ab'ekasenge business ekolebwa ekasenge ndoza mukimanyi amayirungi agatambula mu kibuga bonna gavaawa. So the farmers came baagala okuwandiisa ki cooperative yaabwe yabagula owanzi b'amayirungi. So we ended up saying that one is not a legally accepted product in Uganda. Tulina abavubuka abatera okwekalakaasa mu biseera biri mujjukira mu biseera bya walk to work. Abavubuka abasinanga okujjumbira okwekalaka okutambuza ebigere n'okwekalakaasa nga nabo basalawo bakole ekibiina ebigayaaza betiziti bangas something. Nti atukola munange ekibiina baatugambye nti tukole ekibiina kyaffe tusobole okuba mukola ki kwekalakaasa. Okwekalakaasa is not si mulimu omutongole gulina okukolebwa muki mu Ggwanga. So we ended up not registering. Then twagamba munoonye emirimu endala gyemukola ki gyemulina okubeeramu ekibagatta. So much as we look for the common bond naye okwekalakaasa si ki. Then another group was mujjukira ebiseera bya kitabakazi enansana n'entebe ne balowooza nti baali basinze okutta baali bano abakyala bannekolera gangidde ekiro nabo ne beekunga because the security guys had mobilized them bajje tubawandiise ne tubagamba okutuusa nga bamaze okugiteeka mu ki mateeka ga Uganda tulinakola ki tulinabakwataganya. Then we have the values. Values nayogeddeko ku nsonga eya Islamic banking enjogera nti okwewola ssente ezirimu amagoba. Is it part of the beliefs? Is it part of the values of the Islam? So we njogera ku values nziza kubasomesa kumanyi the psychological value of the psychological values. Akati wano mu Vegas ffe tukkiriza nti ekibiina ky'obwegassi ekigenda okubeerawo era ekinaawangala. One, kirina okulebulesinga self-help, kwe kumanya nti ebizibu ebitusoomooza ffe tulina okutukola ki okubyamanga kuba ffe tubimanyi engeri ebitukubamu n'olw'ensonga eyo era ffe tumanyire eddagala likola ki y'ensonga lwaki babuuzizza nti kizibu ki ekibasoomooza nga bifiza. So bwekibanga ekizibu ekyo bwekiri, what do you think would be the possible solution? Bwekiba bwekityo self-help, we must think of we ourselves being the source
of solving the problem. Having identified the possible solution, then it is self-responsibility tugenda kwerumiriza fekka oba kwesalirawo fekka kwekubiriza fekka okulaba nga buli omu atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe tukoze eki bwe tukkaanyizaako. Bwe tuba tugambye nti nno omwaka buli memba aleete emitwalo 10 nga tukikkaanyizaako democratically, therefore buba buvunaanyizibwa bwe okwekubiriza ozikola ki okuzireeta. Tolinda ssentebe kuleeta kibuuko ajja kugambe mukola ki sasula. Democracy ebintu tukkaanya buki bukkaanya. The late Nelson Mandela defining democracy as the oppression of the minority. Nti abasinga obungi babakoze eki banyigiriziddwa. So bamala okunyigirizibwa kati olinaabo inaggala n'abakola ki n'abangi kyebasazeewo. Gaddafi ye n'agamba olwokuba bali okugamba mbu ye dictator n'agamba democracy is the dictatorship of the majority. So whichever way you take as the definition of democracy, all we look at is abasinga obungi basazeewo ki kyebasazeewo tetukola ki tetugenda nakyo. Equality ffenna twenkana, mukazi, musajja, mwana muto, mukulu, ebyo by'emyaka bikola ki tebijjawa tebijja mu bwegassi. Then equity olupimo olukozesebwa ku buli muntu lina okuba nga lwe lumu. So tetwagala kugamba nti amunange olw'okuba ate ye ssente bw'aba agenda okwewola ssente bwe tuba twagamba nti omuntu okutwala akakadde alina okubayo n'emitwalo 4 ate ye ssente bwe twanabanga alinayo 5 anaatwala akaki akakadde. Bwe tuba tugambye nti mitwalo 4 oba oli ssentebe oba toli ssentebe okola ki? That is the realistic etwa twasetinga. Then solidarity ffenna ng'abeegassi tutambulira watya wamu tetusazeewo okukkaanya natetugeraba tetugenda nakyo. Solidarity tutandikira kugamba nti ngaffe abamemba tusazeewo ki tugenda n'ekyo. Obwerufu tubwagala era n'obulumira ettulu bwetukola ki bwetuwangaalira nabo obuvunaanyizibwa bwaffe. International Cooperative Alliance General Meeting yatuula mu 1993 erina resolutions yatuukako naye nga muzimu ezo, that is when they agreed upon the 7 principles to govern cooperatives internationally. Ebibiina by'obwegassi birina mwe bikuŋŋaanira nti ekitongole ekyo ekya International Cooperative Alliance kakati tetugamba mu bwegassi tulina emitendera. Mwabali wanatanaba kwewandiisa tubayita group. Bwe mumala okwewandiisa mu sako nga maze okwewandiisa wansi w'etteeka ly'obwegassi nga mulyoka mufuuka primary cooperative. Kati bwe mwegatta ebibiina bibiri n'okweyongerayo ate awo kukola kye tuyita union. Union eyo etwalanga secondary cooperative. Then ezo union nezimala neziryoka zeegatta mu kye tuyita Uganda Cooperative Alliance, which is the tertiary cooperative society. Uganda Cooperative Alliance yeegatta n'eye Kenya neyeegatta n'eye Ghana neyeegatta n'eyawalala, then ne balyoka babeera ku International Cooperative Alliance. Tugambira nti kati awo buli mwegassi aba akoze eki akiikiriddwa. So they sat mu annual general meeting ne bakkaanya ku value zino. Esooka is the voluntary and open membership. Omuntu okuyingira ekibiina ky'obwegassi yeesalirawo yekka era kiyingira tewali amukoze eki amukase. Omuntu oyo ajjanga memba era n'okufuluma olugero luki lugule. Mateeka ga Uganda gagamba nti omuntu taasosolebwenga olw'okuba mukatoliki, olw'okuba musiraamu, olw'okuba FBC. There is freedom of association. Omuntu addemu okwetaba bonna n'abayagala okukola ki okwetaba nabo. So oba mulema oba muki provided is economically active. Wano twagala nnyo abantu abali economically active. Why?
because members have to participate economically. We want the economic participation of members. Nabala banamba satu betugamba. Jensimbi ezigenda okutambuza ekibiina zino ziva mbaani mu bamemba. Kakati bwe tuba nga tunaleeta tusuubira okuleeta ssente gwe memba nga gwogenda okuleeta ssente mu kibiina ekitegeeza olina okuba nga oli economically active. Bino ebyokugamba mutwagala manya kukuŋŋaanya abantu babemba bakola ki. So members contribute economically to the society. Babayita one bwe tuba twewoze ssente tutugira tuleeta amaki amagoba. Then ssente ziri ebigambo bwe nabagambye bwe tutunuulira ne tugamba nti andaalanikositenga bwe twatukkaanyiza be democratic member control entambuza y'ekibiina tugikkaanyako nga fulaki bamemba. Olwaleero mw'okutuula wano ne muteesa ku budgeti egenda okutambuza omwaka ogwo egenda okutambuza omwaka guno gwe gutandise tekitegeeza nti abakulembeze bagenda okikola ki. Abakulembeze baba bagenda kutambuza emugenda gyemubakoze eki gyemubawadde, so si bo gyebakoze eki mwe mubatuma olubindi. That is why tugamba nti democratic control, autonomy and independence. Ekibiina kiba kyetengeredde, tewali muntu gwe tugamba nti nno yagenda kifuga mu mateeka kiwaabira era kiwaabirwa. Mukulembeze bwakola anything contrary to your directions wamwe mbawo ebiragiro ebyokukola ki ebyokutambulako, bwakolera ebikwata ebikontana n'ebyo bye mwamuyisa, then asigala avunaanyizibwa nga individual where you can sue him muki mumbuga z'amateeka. Corporation amanga cooperatives tukolagana tukolaganye ennanga ebibiina by'obwegassi, so ne tugamba nti nno omuntu agenda kubanga tutambula ffekka. Concern for the community naginnyonnyoddeko nti tulumirirwa ebitundu mwe tuwangalira. Mu bitundu bye tumwangaliramu tetukigaana kugamba nti apparently as OBs and OKs we have a circle, tukozeyo sakulasi yaffe. Biraala essomero lye twasomeramu ffenna lirina ekizibu probably ekya dormitory, netutagenda kukola ki kuteekayo doobo. I've heard you mwogera ku nani mugambye wali ku donation y'abaana, tewali kigaana kugenda kulaba abaana balindiridde, and you help them. Amateeka agatufuga, the Constitution of the Republic of Uganda etogera ku rights of members, rights of the citizens, era neewana amateeka ag'enjawulo okugamba parliament to make the laws. Parliament bwekola amateeka yakola the Cooperative Societies Act. Cooperative Societies Act yeteeka eriruŋŋamya ebibiina by'obwegassi, era one yeteeka ebigamba lidesiturawo ebibiina by'obwegassi okuwandiisa ne tagenda wandidesitula jeno, era yeteeka erituluŋŋamya ku ngeri bintu bingi gakuba nti obudde butono sisobola kugenda kunnyonnyola byonna. The bylaws nazogeddeko zitukozesa nga tugenda okwewandiisa era nazo zituluŋŋamya bulungi. AGM resolution kwe mutuula mu meeting ng'eno, you are the resolution zeba muyisiza muba mugatta ku mateeka gammwe mukoze eki gyemutambuza ng'ekibiina. Tulina etteeka erya Tier 4 Money Lenders and Microfinance Institutions Act, etteeka lyajja era lituluŋŋamya ku ntambuza y'ekibiina. Munzikirize kulw'obufuna bw'obudde nendoleko ku bukulembeze bwe butambula. Obukulembeze bw'ekibiina ky'obwegaati, the annual general meeting oba the General Assembly is the supreme organ of the cooperative. Mwenga mutudde wano bwe bukulembeze obw'omuntiko mu kutambuza y'ekibiina kyaki ky'obwegassi. Saagala mulowooze nti abakulembeze bagenda okukola ki. It is you to give the direction to the committee. Committee y'ebibiina by'obwegassi ebeeramu abantu, ebeerako abantu 5, 7 oba 9 abavunaanyizibwa okuteeka mu nkola emuyisiza nga ki General Assembly. Abantu abo tebasasula musaala. That is why we get the paid employees
abantu tugenda okusasula omusaala kanika tutaddewo mu ofiisi temujja kusuubira ssente babeere mu ofiisi. Then we are forced to hire omuntu ajje ng'ali mu ofiisi yaffe. Twonna twetaagira okuweereza, we find someone there. Naye byonna tubitambuza tulina kye tuyita our internal audit department, which is the supervisory committee. That supervisory body ebeerako abantu 3 abalondebwa era mu general meeting. Okulondebwa ku lukiiko lwonna olukulembeze tulonda bammemba era nga balondebwa bammemba. Mu byonna ssemateeka wa Uganda agamba nti buli lukiiko olunaakolebwanga mu Uganda, a third of that composition must be female. So abakyala ekitundu kimu kya 3 ku lukiiko lwonna baba balina okubeerako. We have a vetting committee saagitaddewawo nti nga tugenda okulonda tulina olukiiko lwala tuyita vetting committee, which is the electoral commission eyaffe, nti abantu abo baba 3 abateekateekera okulonda era abatunoonyereza ku bantu abagenda okutwala obukulembeze. Qualifications in the interest of time sizogedde ku muntu abeera ate omukulembeze, bisaanyizo ki n'ebirala, but I will refer you to section 18 of amended act eya 2016. Tutandika tukyali ekibiina, bwe twaba kutandika SACCO kyekinziza ku bibuuzo bye nababuuzizza. What is that burning problem? That is the problem identification. Bwe tubanga kyekizibu kye tulina, what caused that problem? Kiki ekireese ekizibu ekyo? Then bwe tukola cause effect analysis nti ekizibu kyekino ekikireese, then ekireese ekizibu ekyo tusobola kiddawo tutya? Bwe kibanga ddala mulaba SACCO yesinga okuggyawo ekizibu ekyo, then we can go in for the SACCO. If not, then we can take the other alternatives. Enetambuza ekiki? Then leadership abasobola okugenda basayiningako. We have had cases omuntu batamanyi ki kusayininga ku national identity card. Abamu bagamba omuntu atalina national identity card naakola ntya? Osooka olindeko obeere mugali 30 mu 23 abalala naye wano tusobola tufulotinga abalina ki national identity card. So awo tukwatagana, netukola amateeka, netukola financial statements. What we invest in something that is running, tetuwandiisa kibiina kitagala kutandika. We have had challenges nga bagamba twagala kwewandiisa tusobole okugulawo akawunti mu banka eya SACCO. Tugamba nti okuwandiisa ekibiina si kugulawo akawunti, wabula for the safe custody of members money musobola okugulawo joint account ekirungi mu mwezi okwamina account. Naye abala batera okugamba kati tukoze tutya? Musobola okugulawo joint account teyakusendeza bammemba musobola ezaawulamuzaala ki muzammwe babalire videos. So with that tuwandiisa ekibiina ku district waliwo omusolo gwa $10,000 $22,500, that is including the bank charges. Then the ministry wali $5,000. Ministry of Trade yewandiisa yekuwa certificate, naye you have to go through the local government okusobola okutuuka ku ministry. With those I want to say bimusijja byo batambe sigenze nnyo mu details z'amateeka gatugamba. Si buli auditor yenna nti abala ebibiina by'obwegasi. Etteeka ly'obwegasi litugamba nti you having acquired your CPA and you were registered as a company, then you go to the registrar alyoka akukkiriza okubala ebibiina by'obwegasi. Then mu AGM ng'eno olina okuleeta report yaabwe. So it is you the members to appoint the auditor of a cooperative for the coming financial year. Era bwemukkiriza, then you will communicate to the registrar n'abakkiriza okugenda amaaso n'omuntu oyo oba n'abakola ki n'abagaana. Ayinza okuba Ssebo Ssentebe olw'obufunda bw'obudde bwentyo bwensobodde okujabulajabulamu, naye nga ebintu okampalimaddezo kakasaawa nga namba
naye kyetukukamata tuwa wakiso ku district headquarters ku block D room number 35. Tumwebaziza nnyo Mr. Sendegeya. Bannange ebadde introduction to SACCO formation. Sebutubitu kyakwetaagira ddala kubanga ekintu twagala tulabe nga naffe tukikulawo. Mu kaseera kano era okutomala tuseera alina ekibuuzo ne komenti reserving Okaraba Mulambasa Mugaraba ebyo byonna biwulira kakati Mugaraba mugenda kugiraba olwaleero inshallah taala. Naye babawaddemu amazzi ne butabuka energize etagisi kabanyolemu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innahu min Sulaiman wa innahu nekyamaani n'olukiiko lwe okubeera nti ensonga eno emyaka gyonna twajja mu Biraali ne tusomamu ndoza myaka gyabazikusooka bano fe twasembayo abamu kubasembayo nekibadde tekibeerangawo tuuleba bano Biraali abo babeba emyaka eki waliwo leeyo erimu basheekhu walukagga baani nekirala okutegeera nti ezimu ku components items ezirimu ezifiramu ez'amaanyi kwe kubeera nti tukola mu kusooka kamisoke neyanjule nze Lujja Sulaiman nkola ne microfinance support center maze ebbanga ddene mumanyidde mu Tropical Bank amazemu emyaka nga 5 kibadde mabegako kizibu nnyo okwogera Lujja olundaga Tropical Bank Islamic banking naye omwezi gumwe mabega navudde mu Tropical Bank official. Tropical Bank tugobye ensonga ya Islamic banking emyaka 5 nze nave emadiwe nze nakiwandiika neŋŋamba nti bwekinaawera emyaka 5 bwe tulina Islamic banking enakulizayininga benali nabo ne balooza nti bintu byakusaakasaaga naye era saava mu Tropical Bank nga ŋŋende n'obutere sijja kugendayo obudde tetulina era bwe gyawera nga 31 bwe gwawera bwe guti Septemba nemba mu Tropical Bank mu bulungi saavaayo mu kulwanagana wabula mu bulungi nenvaayo ekintu kye tugoba kikoze ki kakati myaka 5 oba okyagoba kino waba mwana myaka 5 kyekisanja kya pulezidenti oba kyekisanja kyaba member of viable enterprises with the aim of increasing the household income and enhancing livelihood. Kitongole kiri butereevu waswa Minister of Finance, 100% owned by Minister of Finance, Office of the Prime Minister of Kubanga obudde presentation yalibadde yasawa ngani namba naye obudde tebusobozesa era tujabula mu katono ezimu ku services zetukola financing masters mu Islamic banking and finance neteeka mu bachelors mu Islamic banking and finance neteeka mu postgraduate diploma in Islamic banking and finance kati twataddemu ekyasembyeyo secondary toyinza okuba tunakimanyi twataddemu PhD mu Islamic banking and finance. National Council for Higher Education yagiyisizza yawedde tubalize kujja secondary kimudde musomi wano gwali mu Uganda toyagenda Malaysia okisomera wano ate kusoma ku weekend onaalema wekka okufuuka dokitoro onaalema wekka naye nga Uganda neyatuukayo ddala nengamba katono nno okulobingawo nendobingawo zesobola okulobingawo nembajjamu magistrate nengende Malaysia nensoma saavaayo nembajjamu ne PhD nenkumawa nenekimala nga erese sente wano mpitirivu ng'abantu tebakola ki tebazimanyi n'okumanya tebamanyi pulezidenti yagawati tebamubagamba abantu
Maba preachers tetumanyi biki byemusomesa bantu. By the way, omusajja yabadde mutuufu. Bamashehe twakomawo wange twasoma muzimuko abwabu ze twasoma bwe twali tusoma mu jamiat ne ku birani twali tusoma mwalimu babul ibadat oba kitabul ibadat ne kitabul muamalat. Kitabu namba sina babu. Kitabul muamalat omulyango oba kitabu kiba ekitabo ky'okusuubula n'okutunda. Era mwenna mukakasa bulungi abasoma ku janja ayo naye mwasomeramu mwalimu kitabu oyo mwandisoma kitabul muamalat omwali okutunda n'okusuubula n'okukola kutya. So tuloleka video kati oluvannyuma nzeko ekyo kya kitabul muamalat. Sente zajja naye yinza okubakakasa nti esente ezo tetunnaba nazikozesaako yadde 20%. Yadde 20%. Sente gyeziri nezisobola okuga ejjako okujja nemanya kuba implementing partner in microfinance support center. And by the way, abaagala kuba muwulidde omusajja agambye nti I have a pig nze mu sente ezo ndakulamu akaki. Kakati ekyantwalayo nze eyo ntuula ku desk. I am the manager Islamic investment. Yaka ndabogenda twakoze restructure. Waliwo office number eyamwe abagala sharia compliance abagala Islamic banking mu Uganda mwali. Era ndabogamba abantu nti Islamic finance italiwa. Islamic finance mu Uganda mwali. Fetubadde mu Tropical Bank myaka 5 ngabana abasajja 2017, that is when they started Islamic microfinance. Sente batandika ositwala abakulako sente zimu ku sako ezakatwala sente under Islamic principles esente ez'obusiraamu ziriko nga bbiri. Emu ku zo Kampala Imam Zani ez'abaseera Kasauli mumanyi bulungi ali very active nnyo tegereka n'endala waliwo n'endala ng'emu ezisinga obungi bebaana abaana be fe oba tulira oddalwa simanyi wajetwe. So nsuubira nti tuba tuzze nga tugenda kukola sako nga mukama waffe commercial officer bwatunyonyodde nga basajja egenda kuba Islamic egenda kugoberera amateeka principles za sharia. Kubanga nange njagala kugulowinga unity yange department yange ya Islamic nayo ebeerenga kuba yeyina otwala sente yeyina disbasinga service nekikwasa ennaku nti ne 20% tunagidisbasinga sente zikyali Ministry of Local Government bwezita ebbanga lyebatotazikozese nga zikwata ekkubo nga zikolaki nga ziddayo. So omulimu guno gwe mwakoze oba omulimu guno gwe twakoze ogugamba tutuule wansi tulabe tunakola tutya emirimu ate nga tufinansingibwa mu financing ya sharia compliance ey'amateeka g'obusiraamu aga Islamic finance mulimu gwa 10. Tetukoma kuffe tugende wansi tukolere zisaka ezendala tuyisobola obayambako imaamu ekitundu kyolimu musobola okukola busako kasita muvanga omukulu bwagambye okuva ku bantu 30 oluvannyuma nga mujja munaamutuukiriza ebyetaago byonna byetagisa sente biriwo esente likola president yabatasa esente weziri yabagambye nti abantu tuba tupulikinga tamanyi kiri tupulikinga abantu tusomesa abantu ndowooza kuba buli avaayo okukwata omuzinga ng'okusomesa abantu abasomesa bannange mukole bwe muti enedduwa yekola bweti mukole bwe ibaadaati zetusomesa abantu zokka ne bannange nga njagala okumaliriza nabbi sallallahu alaihi wasallam mujjukire bwe yasindika sahaba we omu Urwa liyashtari lahu shatan yamuwa dinaari emu n'amugamba nti genda ongulire embuzi emu. Omusajja n'agenda n'agula embuzi eyo emu mu bufunze eyo kwa tefinako n'akomawo nayo embuzi eyo emu ne n'akomawo ate n'edinaari eyo emu gyamukoze ki yeyamuwadde okugenda okugula kyava mukimanyi bulungi nnyo buli amaseera sijja kukigenda kubanga nina pointi zenjagala pointi nga 3 wano okumaliriza naso. So obusiraamu waffe eddiini yaffe ey'obusiraamu omusajja ono yakozesa obukugu obw'okutunda n'okusuubula. So kiba kitegeeza nti omuntu bw'aliga okusuubula bw'aliga n'okutunda eba ibaada yennyini era omuntu afunamu empeera kubanga obusiraamu bukubiriza
mukubiriza okukola ate omuntu onayingirirawo oti ali ibada zentu tyakusobola zikola nga tokola ki nga tolina sente naye nga emikisa bwe gibawo eri ebisuitable okugulawo egenda kujja microfinance support center gavumenti gyegenda okusindika kuba ye implementing partner mu nsonga zino then omulaba muzze twagala mu benefiting mu islamic finance now opportunities z'okira ddala operationalization of islamic finance at cooperative level ebbanga lyetumaze nga twogera nga tusaba tubanja islamic finance tubanja islamic banking mu uganda ndoza kati tuli mukisa gw'amaanyi nnyo okuba tugenda ku implementing islamic finance tugenda mulabako okutunda okugula sheke zayogeddeko sirina budde kugenda kuzogera ku programs ezo oba contracts zetukozesa bwobangose oyagala sente for example njagala million 2 banange tugaba okuva ku million 5 paka ku billion 3 yes difsa munonyewe mugwa ndabye budget wano ya million 3 muka muganda wange ali nagati agenda takyugumikiriza ali namwatulira nagikuba miliyoni 3 bukyanga birali ebeerawo yoga myaka ki yava migira neva byamegende kachini miliyoni 3 ebudget naye mulimu abasuubuzi mulimu abagensi jagendayo agambye akatebe akatajja kuyingira mu ofisi nga mulimu akameza akafaanana mwekati so tugaba okuva ku million 5 paka ku billion 3 in fact what is about special resolution waliwo suppose ezimu kalinge yembaga byabayimamu tusobola okusinzaawo okwezo billion 3 eyo kampala imamu za forum imamu forum eyo eyabasabasabuli twagiwa billion 5 twaprovinga billion 5 billion Uganda shilling such matters wali twasukawo tusobola okusukawo bwembanga ddala mukakasa nti mujja kusobola zimanejinga nebyo nno okumanejinga kibali mu bajeti yamu kati tulina tuna mu bajeti yamu mulina bajeti ya sente mmeka nti ya miliyoni 3 ku mwaka mulamba gwoyagala biliyoni oyina miliyoni 3 mukanga bajeti gwoyagala biliyoni namba so kyengamba nti let us think big tulowoozeeko kinene kinoneko tulowoozeeko ate nekirala tugende mu mirimu abantu gye bagenda okufunamu naddala ffe bamembers kuba tugambye nti buli yasobolako mu biraali nenajja kuyingira mu sakeyo abantu ze banayingiramu emirimu abantu batandika osevinga abantu batandika okwewola ku nkole za mushahara kabobwala era kino bwekitulema kuno mu butuufu ffe bannabiraali ffe kennyini ffe tujja okuba tulemeseza islamic banking akola mu uganda gendo okuzeba imamu zikola twabawa product eyamurabaha mwaka 2019 murabaha bagitwaladda nabogamaza finance tali mu uganda wali at this level banka zireke banka wezibanga tezinakitegeera nga zikitya balina enkola ya banking nkola ya omanyi banka yenjawulo epointi eno eyokubiri SACCOs are not for profit ekikosa saka eno si kujja tukolemu amagoba okwawukanako ne banka they are not also for charity saka eno tegenda kutuwa buwi ngengende tusakire tufune saddaaka etusakire oluvannyuma twegabire sente but for service of their members buli member anayingira buli yasobola okukubira yenna anayingiramu ng'osobola okukola obulimu obwemulabye ng'osobola okusiika amandaazi oluvannyuma ng'ofiirwa bbaawo ogamba nti banenze bampase nfuneyo omugagga mpase ate ng'ojje mawulire nedda genda osiika amandaazi genda osiika edonati genda olunda embuzi kapito nga waali with the services that generally are not available at other financial services, at other financial institutions. Naddala bank. Ogenda kufuna services bonajja mu SACCO, bonakola SACCO, services z'ogenda kufuna mu banka. Banka kasika bannanyi bashareholders bagulawo bwe batyo obujji. Kye batuma managing director n'akakiiko kalinga buno obukiiko bwe mulowooze, kye babatuma bagamba mugende ekibabeera ku mutwe akida ya mwechi profit maximization chiyorota profit. How do I maximize profit for the shareholders? Profit buli kimu kye bakola
Bainama Musako, katika Musako Microfinance Support Center, netuja netukora bilioni kwezo za IDBs yatua. Netukora bilioni 10 ba bilioni trilioni. Netugamba IDB tumunange sente zizo za watua, tokoze mama kugaga bilioni 10 ba bilioni 10 ba trilioni. Tegama ndimukoze. Ega mulindeko mukyusiza obulamu bw'abantu mutya. Ndagaba namandu bameka kati abalina obulimu bakola. Ndaga abantu bameka abakuba bbuluuka nga mubawadde ssente. Ndaga kugamba ekige mandate yaffe gye tulina si ya profit maximization. Newankubadde nga twagala nnyo ssente tulizikabali nga zikomewo tetubawaza bwereere. Twagala kukyusa bulamu bw'abantu. Kyabagambye wealth creation, job creation ezo nno ngongo lwakubanga tuzitekamu nnyanja ebyobufuzi naddala waneeno mu sento waneeno mu Kampala wano. Naye bw'ogenda ku byaleeri abantu bakoledde ddala ebintu kati babawadde ssente batandika okukola lwakubanga waneeno saagala kunkuba mu kyupa kubanga ebizibu ebiri mu Kampala bingi. Naye kye ŋŋamba nti paradigm tugikyuse bwe tubanga twagala okuyamba abantu baffe. Kuba ne gye mwasomera yennyini abazimba zibiraali abazimba balina ssente zebabawa ababiraali. Abantu ne babo alisa nawulira ssente bwameka yakufisagala bilionamu. Bajeti ejja buli mwaka evamuko alisi ng'ejja mu biraali. N'okutuusa essaawa ya leero nga kasa zijja. Kiki baagala aba OIC, kiki baagala aba IDB, Islamic Development Bank kukyusa bulamu bw'abantu. SDGs. So ekirala kyetuyinza kyetujja okubawa kyetulina kyetukakasa tukirina business development services. Business development services okuba developinga business wise ngenda kumaliriza okuba developinga business wise bannange tolina kyosobola kukola oba ne commercial officer yayogeddeko wano nga tetunaba nakuwa ssente bayinawo bo bakusomesa abantu tinatuwa kusente ja kujjeeno waffe tujja kwongera tukusomese tunaba twapuruviza biliyoni emu tetugenda gikuwa okujja nga tusose kusomesa nti osobola kukola kikulunda bumiru osobola kukola ki for example agriculture tugaba ezimu ku loans zetugaba zezino wano agricultural loans group loans kalinga group wano wetuli commercial loans wemuli SME in a business endala asset financing loans teachers support fund abasomesa bafa bagirali babadde baliruddawo mu biseera bino ebya covid lwabeereddewo. Then common user facility sorry now n'endala mulimu microlease tusobola okugula mashini ng'eyo ya ssente nnyingi bwe mbanga kyembagambira tetugula ttaka tuliteeka bayidawe lwakuba mbadde awo nensiika naye bwe tumaze okugula ettaka tugenda tukolerakoki yiika ataano tugenda zikolera awaawawo toyinza kunya ne project ng'ogamba nti microfinance for example buli kyonaakola video zirina wampitire buli kyonaakola kyonina kesitadiweeri era video weeri nga tukusindika tugamba nti oba genda Buhama yewali abalunda ebyo oba genda Luweero wali satellite yaffe ekolera oba genda Ikanga yebakolera ogenda Embaale yebakolera kyebayita technical assistance tukulage bakulunda batya bakikola batya kyagala okukola. Then marketing oluvannyuma business support like marketing like markets oyinza okuba nga kyogenda okulunda oba kyogenda okulima tolina akatale kaakyo kati ono ojja kuba nguze muyunioni zakugambye waliwo abalala babyetaaga gyemusobola okutunda mu butabo obufaanana bwetyo. Then financial literacy to members n'okuba traininga engeri y'okuteeka n'okusevinga tosobola kugaggawala tosobola kubaako kyobeera kyonna kyonna musi okujja kuba ku kitono kyolina kyososa otereka oluvannyuma anaanaakuyamba agenda kuyambire era kyokolabanga omulama gwa sako okusinga obukulu ennyo bwe mumala okufominga group mutandika osevinga mugambe nti kakati tugenda sevinga n'omutwalo buli mwezi oluvannyuma n'abayamba agenda kubayambira eyo nga mumaze kumulaba kusevingiza mwezi nkanaki. Unlike banks agenda okumaliriza SACCOs serve their members and these members are owners of that SACCO and benefits are returns in terms of lower loan rates, profit rates, interest rates. Together budgeting a profit, some kind of profit, then as in one senior as a share of branch. Number 10, members of SACCOs enjoy
equal rights irrespective of their shareholding. Ekyakyongeddeko mwena mwenkana siyakiddamu eyalese emitwalo 10 neyalese miliyoni 10 mwena mwenkana kisembayo. In a bid to promote wealth creation, government channels financial support through SACCOs. Bannange tukiriziganye nti kati engombe egenda maaso wealth creation engombe eriwo abantu kulaba library kumbisa abantu obulamu bwabwe bukyukeko ate obwe busiramu bwenjebwa nnyini obutuufu obanga bwezze okusomesa abantu naye obulamu bwabwe tekukyuka kyobulaba nga abalokole muyinza okugamba nti babayiseeko preaching yaabwe eyanjawo ajja na preaching ebya Katonda oluvannyuma n'alaga bizinesi mukoze mutya ne bateekawo n'okuteekawo musumba gyoli ali awo kubbiraawo n'okulima alima yasinga okusapulayiva simanya omuceere simanya biki awo yennono yennyini bwe teweefaanana abantu batandika okulima abantu batandika okutunda atujja kuba tuzeeyo ku nnono yennyini tulina okukolaki okutambulirako mbeera nziza nnyo bannange ngatubizabuddemu saakadde kulitambude bwebanaabawo ekibuuzo kyonna kyonna ndooza ku session enaddako oba tutwagadde kuyingira mu programu yammwe mujja kibuuza tujja kusobola okubeera nti tukiddamu. Salamu aleikum. naye badokutaloja bwayogedde babashayina abali wano tulina bayimaamu tulina abasomesa tulina abakimu kiti tukirina bwetuddayo enjiri ey'okukola nga tokukola okwo gavumenti nga Dr. Lujja bwayogedde erimu ssente nyingi nnyo naye information sharing ekyabulamu. Tutwale information eno tugiteeke wansi mu bantu baffe twabamu tukolera mu communities ez'enjawulo naye bannaffe bakozesa nnyo opportunities eziba zize mu gavumenti. Nakwe tuba tufunye omuntu nga Dr. Lujja najja wano n'atulako opportunities eziri mu Microfinance Support Center. Kyamukisa mulungi zayogera Micro Support Center kimanyi nnyo kubanga badde tukola nayo. Tulina SACCO ey'abakozi b'enkulembera erimu abakozi abawera 10,000 naye nga SACCO eyo yemubba beneficiaries ez'ama Uganda Microfinance Support Center naye ate yo nga teri Islamic era namala emyaka egiwera 8 nga nze vice chairperson wa SACCO eyo nga twewola ssente Microfinance Support Center ku magoba ag'owansi ne tuzireeta mu bamembers baffe ne tuzibawola naffe ate ku magoba ag'owansi agatatoga gaki ga banka kubanga nga SACCO ezo tuweereza otuwa ssente ku magoba ga 8% naye nga bwomanyi nti tulina offices tuoperatinga naffe ne tugawo abakozi baffe nga ku 14%. Wano mu Uganda mugende mukole research teri banka yonna ewulera ku magoba gakira obugali wansi wa 18% bakanamu. Ate mu SACCO buno obusinga bubabba bugenda ne bugamba ffe tubawera ku 3.5% per month. Kati ogenda okonvatinga 3.5 ogise ku 12 omwaka omulamba ng'omuntu bamuweeranga ku 45 abanga babeeranga ku 60%. Naye olw'okuba obusako buno obulala buno bu microfinance institutions bojja ne obawa ssente tubawera ku 2.8. Kati omuntu bwawulira 2.8 agamba banagaba ssente naye computing nga 2.8 times 12 ofuna ssente meka. So nze banengamba nti what is missing mostly is information sharing ku bantu baffe ab'owansi. Bwe tuddayo information eno tugisharinge abantu baffe ab'owansi SACCOs bagamba entandikala abantu 30 kisoboka bulungi nnyo buli muze tutya okubeera ne SACCO ne kubenefit nga mu Islamic banking. Abantu baffe ne tukola abantu baffe tubajje mu buki omusajja ndi president wa Kuserimuzi mu district waliwo n'Islamic SACCO gyeri eyina n'abantu abafuka 8. N'olwekyo omusaba difuseeni ekkirize tugulewo SACCO eyo naye sharogo eriyenfulezi batukkiriziganyako nga teyinaki
riba era nsaba kiramani akasembayo tuve wano batufunire abantu basatu wabana batandike ki sako eyokubanga bifuza eyawukana naki ne sako mu management. Salamu alaikum wamusaba mumbagire. Salamu alaikum bane mubwakungalo ekirungi kyayokedde agambye nti owuweekibwa kisoya bakitandika dda ate kiri islamic. Nolwekyo abantu betutunulira sekuritale onootinga kakati ne dokita wuyo naye yegaseeko. Nolwekyo bannange ekigambo kya sako nakyo tukiyisiriza. Bismillahirrahmanirrahim. Namanya kusema hivi kwa kile mtianza. Mr. Chairman, twaze wano nsonga ya visa abaye muwulirize era etuweebwa puroguramu eno eri wano tugenda okufolowinga yaleero. Mr. Chairman, tufunye ebirowoozo bingi naye nze kubanga endowooza singa tulonda executive bino byonna egenda kusobola byitunuuliramu. Tetusobola kubeera wano essaawa tugamba ntuyisizza sako yesobola otiisa naye tusobola gamba Ssekabito gundi mubeere ku sako. Olwo executive eno egenda kukola ki? Nze ndowooza tukkirize tumaleyo puroguramu eno ey'okulonda naddala executive then egambe nti bwe twali mu general meeting kyayogerwako nsuubira ntufuna akapchalinga bitwogera ebintu ebyo tunabiteesaku naye tusooke tulonde abantu bano kuba kati mu abaliwo bugenda kuvaawo tulonde abantu abalala. Point noted. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kyakote mu ngalo kise ku mmeeza Abdulatifu nawe lwantawanyanga wali ku musikiti nawaneera ate enkofiira agigeeku kakati mbadde nsaba tupulagenti kwanda batubadde tukooyeemu wano kumpi siwe kiri gyonna tugiwaniki givuddeyo tugisse kotemu naye emmeeza bweziri kale tugende ku mmeeza zaffe tuteeke awo tubenga abali ku sujuudi ku mmeeza fenna tutuuke ku mmeeza tutekeko ebyenyinyi ako mukawulidde tudde waggulu n'ogwokubiri tugende tudde waggulu tuzeeyo emikono jambukire ddala kati gigolole ekibatubanga alina kyasaba okikole booti ngagenda okukwata ku kisenge ekyange mukiraba era wanikira ddala awanikira ddala era sikomuka ose kale tutole basebo tugoba budde bwa kusaala waliwo kiŋŋandwa obuyinza obwaffe bwa executive ebaddewo nga nze chairman wa interim ate era nalondebwa ku vetting committee. Twafuna vetting committee naye bammemba abo batulonda abamu tebasobodde kubeerawo. Sheikh Abdul Busulwa, Sheikh Abbas Rajab Sebunya ne Musa Karunda, Deputy Principal wa Wilaya, abatasobodde kubeerawo. Vetting yaweebwa obuyinza era ne tubagamba mulonde ba members abalina ebifo ebyegenda okwesimbibwamu ebisatu okubeera nti baweerezebwa mu komiti babeere nga bavetingibwa ng'ekifo kya chairman
ne treasurer ne general secretary. Twabasaba amanya ku mikutu ogw'aba registered members nga tusaba amanya ge proposing okubeera nga batwala entebe ezo. Ku kifo kya chairperson twafuna erinnya limu erya Mwalimu Badiru Hassan Sekujja Dokita Munnakibuga nga lyaleetebwa omwami Muhammad Badiru Jabwe oba waali yeyazze naye nga yeyaleeta waali wuuli waali yeyaleeta erinnya eryo. Nolwekyo ekifo kya chairman ng'ennaku z'omwezi 26 ne tulangirira nti eyeesimbyewo mu kyo oba asimbiddwawo ali omu Dr. Badiru Hassan Sekujja. Olwaleero ali mu ntebe ajja bagamba kikyalina ekiyinza okukolebwa. Nasinza kukirangirira nti ayisinze returning officer. Ekifo ekyokubiri ekifo kya treasurer. Ekifo kya treasurer era nakyo nafuna erinnya limu nga kuliko Sheikh Swalehe Swidik Kiryowa nga lyaleetebwa Abdulatifu Amiri Musani. Erya Dr. Haruna Sinani Ganatusaba nga lyaleetebwa omukulu Sheikh akyalembedde ku bwa imaamu naye mu bulungi Muhammad Muyingo Magara Aziwa Sheikh Hassan Mutyaba ne Yahya Sozi Omunyoro. Netubeerawo n'ekifo kya advocacy kimanyize ekyaki mu Uganda okuwabula. Tulinamu Idirisa Kitandwe ne wabeerawo Ali Ahmad Zikusooka ne Sekaya Abdul Hakim wali Rildo Taze. Ne tuba n'ekifo kya publicity omukulu era mwakyalimu Abbas Muhammad Maweke Iga Muhammad Umar Mazinga Habibu Musa Semakula ne Faruku Mulumba. Ne wabeerawo project and construction. Ekifo ekyo kirimu omuntu omu ye Yusufu, Engineer Yusufu Kakeeto Muganda. Nolwekyo obukiiko obwo executive egenda okujja okuddaga ejja kuyongera okulungamya n'abaani begenda okukola nabo. Etteeka lindagira nga sinava mu ntebe kuno okulondesa mbeere nga nze kukola nga okulonda returning officer. Naye nga sinnaava kumulonda njagala muve eddakiika emu nga kunywa ku mazzi
akazinanga mukawe Sheikh Abbas eda kikaimu bakunyo okumazi mulowooze naye omugenda okuteeka mu ntebe tandika okumulowooza inshallah ate musajja Allah yamusaasidde yatandise ekiiko kya disitulikiti ekyomusiraamu kikamba kuteremu obwaka naye yatugambye buli tumuwakadde ngateekateeka basiraamu be katugendako ebwetaka okukyala kange bwetwagamba inshallah taala basebo ne banyabo essaawa nagambye ani Burhani Ntambi Bilali wajirimu ddi wajivaamu ddi 1991 nenjivaamu 1995 era nga nonda Abdallah Kasigwa abeere nga atwala ekifo ekyo ekya returning officer waffe olunaku olwaleero. Abdallah wali maaso awo ssebo obadde Abdallah yimirirako oba wooli leero li interested okukola omulimu ogwo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Erinnya lya Abdallah Adali Semba Idrisa Muhammad Nsereko. Idrisa Muhammad Nsereko. Asemba teyesimbyewo. Erinnya eryokubiri oleeta linnya olagaiti nomination close kibeeremu ekityo basani Ibrahimu Sembatya aclosinze nominations yagaita erinnya libeere limu waliwo Sheikh Njucho inacho gamba Alaikum salaam wa rahmatullahi Zembadde njagala kulonda kuwengenge yokagenda kwesimbawo Sheikh Njucho abadde ayagala kulonda nze naye engeri gye sigenda kwesimbawo twakikola mu oda nze chairman wabi olwekyo ligakisigadde limu erya Abdallah Kasigwa Abdullahi Kasigwa sebusituka Allah Yahya Sebudu patroni waffe amaze okutuuka akazira okampelese oli tumale okusaala wamumusatu tukupe ekintu kino obadde okezonyase ebyali vete n'ebitali vete ebiri vete biri bisatu ku byo ebibiri twamala dde okubironda bw'owaayo erinnya limu kitegeeza tewagenda kubaawo kulonda mbadde nsaba abakulembeze betwalonda through vetting nga Seeka bw'asomye Dr. Badru Hassan Segujja ne Sheikh Swaleh Siddiq Kidowa mujje mutwale entebe zammwe wano ng'abakulembeze abalonde mulinde okulagira limu kaseeka kaakati basiraamu tusigazza ekifo kimu kwebyo ebiri vete ekya General Secretary ekiriko abantu aba babiri Constitution yaffe Article 15 yetugamba tulina kulonda through secret ballot or any other method which is democratically accepted. Kakati bwe mbuuzizaako ku bakulembeze abavuddemu tebakoze enteekateeka ya secret ballot. Kakati endala eriwo yakuwanika mikono biki democratic eyo wali wagiwakanya tewali agiwakanya so tukirize akulembeddwa Sheikh Segumba be bali mu kintu ekyamanyi omumukwireko mungalo ngaatulanya abantu bamutaddemu obwesige mu kaluba katali mu ssaka yonna gyobakabbiddwa bamulonze 10 ku 10 y'omu ku bakulembeze abali kirimu mu Uganda. Allahu Akbar. Kakati abakulembeze tusigaze ebifo biri tugenda kuwanika mikono basiraamu
kati etteeka ligamba nti bamumala okukola returning officer alonda y'abantu 4 maximum bagenda okulondesa nabo. That is article 15. Kakati abantu abo nsaba nga nze sibalonze. Mbabuzizza nti waliwo awakanya ekyokuwanika emikono nogamba nti obadde oyagala kukiwakanya engeri ssebo gyosazeewo okulaga nti ensonga etuliowo bamwekajwina Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebo returning officer omaze okulambula bulungi ensonga okuba nti ensonga eno yagagirukiza ku speedi ayiriiri mbadde nsaba ogiwa obudde okugamba ntwanike emikono kiyinza okiwetamu fitina mu bannaffe betulonda tuwe obudde kirowoozo kyange kasimanyi perception kiwa obudde gwesese akaduuka haki secret tulonda abantu betwagala okulonda balinga okubamaze okuvaako tekibadde kirowoozo kyange nantasa oyo munno naye atuuka kirowoozo kyange emikono ginaabamu fitina Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya Muhammad Ahmad Sebufu Sekulima Amiru Daula atalondiwa sebo mumufunze nnyo mbadde mpagira nti tukozese emikono okusinziira ku mbeera eriwo bwe tunadda mu bupapula buyinza okutwala essaawa ennamba n'okububala so ekyangu ekiyinza okutufunza ate wano bye tulimu si bya bufuzi bya fitina tweyagaliza mbadde njagala nsaba nti tuwanike emikono kakati ebirowoozo biweddeyo njagala abagamba nti tuwanike eno kyebayita overwhelming majority kati kiri ekimu kyosigenda kibuuza olwekyo mukanyiza tugenda kuwanika emikono musiraamu kyaki ekya fitina katusabe allah akitakkirize allah takkirize fitina omusiraamu zajalengedde ayinza okuba nga talina majority naye ng'alina kyalengedde naye tukasabe allah subhanahu wataala atutakkirize fitina eri mu kintu kino lwagatako ekitegeeza executive office is a permanent job batulina kubeera accounting officer w'abantu nga toli mu office buli lunaku ojakukabulibwa nolwekyo mbadde njagala mukirowoozeeko mulonda general secretary oba mulonda executive secretary agenda okutula mu office nga yagekola mubala nyusemo seeka waffe ensonga eyo twagirowoozaako nekikubaganyako n'ebirowoozo era abakulu bano bagimanyi bulungi nnyo nsaba tugende mu maaso tumuwa akazindaalo ababuulire kyasobola okukola mumulonde nga mumanyi era nawano wenyini asobola n'okugamba nti kakati nze nvuddemu wadde ngokikola Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basiramu bannange nsanyuse nnyo okubalaba. Amanya Hajjat Khadija Kasolo nabeera mu Biraali emyaka 2 okuva 95 paka 96. Nkolera mu Kibuli Secondary School nga mbadde actually nkyali administrative secretary okumala emyaka 15 era nkyaliyo n'obuweerezo mbasuubiza mbadde ku interim committee eya BIFSA ffe tubadde emabega w'okufumba ensonga eno ebatuusiza wano amanya mugawulidde tanatusanga Haruna Sinani Biraali nagirimu kuva mu 86 paka 90 kakati ebyo nsobola okukola byo bingi nnyo
nebyendiko bingi naye kakati mbadde nsaba ekisooka enjala etuluma ekisooka ekyokubiri wano sinalawo omukyala naki nze mbadde njagala munzikirize ngoli omuki omukyala omugende maaso Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. With the powers conferred upon me as your returning officer, I declare Khadija Kasolo as our first general secretary. Era tujja kusaba madamu ojje otule wano. Kati basiraamu bino byebifo ebisinga obukulu mu bifisa yaffe ekya chairperson general secretary ne treasurer tumaze okubijjuza through consensus. Bano bakulembeze baffe abalonde abasooka. Kati tugenda kuzzaako ebifo ebyabamemba b'executive abagenda okukola ne bano. Waliwo ebifo ebyetongodde nga vice chairperson n'ekirala ekya publicity secretary ne ba committee members 5 be bantu 7 ababulayo. Mbadde kakati nsaba twakumye tufungize ekya Badruddin Magala goalkeeper. Barakallahu fiik. Kati njagala sekendinga erinnya eryo ng'omumanyi. Bw'oba tewali amusekendinga eyo nomination yeba efudde ng'ekifo ky'Amagala kigenda. Osekendi Bagira erinnya lya Badruddin Magala. Weebale nnyo weebalire ddala oyo tumumaze. Ekifo kya vice waliwo omala ayagala okyesimbako tunominatinga erinnya. Jawo mpeereseeko esooka owulira yasoose buli mumpeere. Oleka linnya seeka vice chairperson Ningo ne Mahmoud Ntambi executive committee. Barakallahu fiikum mwebalire ddala okulonda executive committee members bawedde. Tumaze okufuna executive ey'abantu 10 abagenda okututambuza mu kisanja ekiddako. Mwebale nnyo abeetabye mu kulonda kuno. Katubuzaayo ekifo kimu kye tugenda okulonda ekya patroni waffe tuzawa figurehead ye muntu atuwa amagezi ye muntu omulima w'ekibiina kyaffe kino. N'olwekyo nsaba kuproposinga erinnya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Ismail Abubakari Nyuki Bachelor Monara Pakatenga Mwesatu Dete erinnya erya Dr. Rashid Yahya. Saba secondment zona seconding abasiramu batroni bababanji batroni bababanji amanya Abubakar Kadri Sentamu twawulisa kuno okubeera nga secondinga muganyi wange Dr. Ambassador Rashid Yahya Sebutu. With the committee, the returning officer, we declare Ambassador Dr. Rashid Yahya Sebutu as the first patron of Bipsa. Kakati akatebe engeri gy'abadde patroni olwedde mu kakiiko akasookawo entebe bagimuwadde dda okukolerako chairperson ne vice chairperson balina othemu tegeke fayiro Seka Kawenda ofisi wakkiriza n'ogivaamu muyo oli mukulembeze wa nkizo nnyo ogende oweeyo obukulembeze
era ebimu ku bigo by'abantu mu bibiina bwe butagoberera amateeka olukiiko telinanga twakkiriza tukuba ekintu netugiriza kukwasa fayiro bakuba ebirayiro byo ne vice chairperson wo mulayire ng'oliwo wekka gwe senga wali ssentebe waffe omukolo gwaffe guno gwe guno gw'okuhanding over n'olwekyo mukwase fayiro omubulire n'ebirimu omubulire n'ensonga zaliwo okukwata muddakiika emuseeka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fayiro gyembadde ezirukanya nayo ekibiina kya BIFSA ebbanga limazeeko nga interim chairman. Fayiro eno erimu constitution tugenda okutambuliza emirimu bino ne memorandum and of association ey'ekibiina kino era nga mulimu n'empapula zokka zonna ezisatifayinga etuli fully registered. Kwasa obuyinza buno ositiyalinge komitiyo ekibiina kino okutuusa okukulaakulana nsaba Katonda abeere nga mukuyamba naawe omutuukanya nabo emirimu. mumukuye ekifaananyi sebo webalina webalina eddala efayiro giwanike bulungi nnyo. Webalina webalina eddala kakati omukolo okuddako gwegw'okulayira Bismillah mutandike. Bismillahirrahmanirrahim. Magala Bakruddin swear in the name of Allah, Solomon affirmed that I shall inshallah be faithful and bear true allegiance to the land Islamic Institute. Uphold, preserve, protect, and defend the Constitution and observe the rules and regulations of association. And I shall promote the objectives and welfare of the members of our association. So help me Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Khadija Kasolo. Kilio Waswale. Swear in the name of Allah, solemnly affirm that I shall inshallah be faithful and bear true allegiance to Bilal Islamic Institute for Students Association, and that I will preserve, protect, defend the Constitution, so help me Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Khadija Kasolo, being elected as the Executive Committee member of Bilal Islamic Institute Former Students Association, swear in the name of Allah, solemnly affirm that, inshallah, all times will and truly serve the above named association in the office of the Secretary General, and that I will support and uphold the Constitution of the association as by law established. And that I will, to the best of my judgment, at all times when required, freely give my counsel and guidance to the chairperson and his or her successors in the office as by the law established for the good management of the affairs of the association. So help me Allah. Allahu Akbar. Being elected as an executive committee member of the Islamic Institute Former Students Association (BIFSA), swear in the name of Allah, Solomon affirm that I shall, inshallah, at all times well and truly serve
the above named association in the office of treasurer, and that I will support and uphold the constitution of the association as by law established, and that I will, to the best of my judgment, at all times, when required, freely give my counsels and advice to the chairperson and his or her as successors in the office as by law established for the good of management, of the affairs of the association. So help me Allah Akbar. Allah Muhammad being elected as an executive committee member of Bilal Islamic Institute Former Students Association, swear in the name of Allah, solemnly affirm that I shall, inshallah, at all times well and truly serve the above named association in the office of executive member, and that I will support and uphold the constitution of the association as by law established, and that I will, to the best of my judgment and all times when required, freely give my counsel and advice to the chairperson and his or her successors in office as by law established for the good management of the affairs of the association. So help me Allah. Abbas Muhammad Mawidje, being elected as an executive committee member of Bilal Islamic Institute Former Students Association, so in the name of Allah, solemnly affirm that I shall, inshallah, at all times, well and truly serve the above named association in the office of the PR, Publications Officer, and that I will support and uphold the constitution of the association as by law established, and that I will, to the best of my judgment at all times when required, freely give my counsel and advice to the chairperson and his or her successors in the office as by law established for the good management of the affairs of the association. So help me God. Amen. Bismillah. Oath of allegiance for all elected leaders. I, Abbas Kato Njuchi, swear in the name of Allah, solemnly affirm that I shall, inshallah, be faithful and be true allegiance to Bilal Islamic Institute Former Students Association, BIFSA, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me Allah. I, Abbas Njuchi, oath of members of Executive Committee. I, Abbasi Njuchi, being elected as an Executive Committee member of Bilal Islamic Institute, Former Students Association, BIFSA, swear in the name of Allah, solemnly affirm that I shall, inshallah, at all times well and truly serve the above named association in the office of BIFSA, that I will support and uphold the constitution of the association as by law established, and that I will, to the best of my judgment, at all times when required, freely give my counsel and advice to the chairperson and his or her successors in office as by law established for the good management of the affairs of the association. So help me God. Alayirako oath of allegiance yokka tukusaba ssebo gyoyimuke obeeko n'obugambo bw'otuwa mu Uganda yonna BIFSA eno yalonzeeyo ggwe kubanga ebigendererwa byaffe twagala kutambuza busiraamu. Ekyokubiri twagala kwekulaakulanya ng'abantu ebbanga lyonna oli ofuna emalinya genda. That's why I went through it, and I'm very, very happy for you. Ekyokubiri
njagala okubebaza okumpa omukisa okujja njogerere bumu mu biseera ebyo mwali baana bato kati bali basente bakulu ebimu byenali mbagamba nga tembiraba nebugamba abalala olwaleero lwaki because omuntu yenna alina okubeera foresighted n'alaba embeera mwatambulira nze already at that time nali basomesa nga muze university nolwekyo nga nsuubira nali nengerako katono mu maaso basingako n'emyaka gyali mikulu yadde abamu twatwagala okweka n'emyaka olw'okusoma okwaliwo at that time naye nali mbasingako nolwekyo njagala okubebaza okunjagala ennyo okugira ddala ku mukama nga ambasada ono kuba naye muyizibwa naye bayo wekisinkani olukuubaawo ng'ayingira nange aŋŋanye nti eno gye bantadde wabeereyoko njagala tusisinkanemu nga sinagenda oba olyawo ino byonakola ki niningi nti kiri ekyakasigwa kyebulibaga temukiwulidde kubanga ebibala ebiva omuntu atugoka nti akwebuuzeeko ensonga kitegeeza ng'ate abadde ambassador for some time nze kugambe nakoma kubeera musomesa nakati kyasomesa naye ensomesa atimayiwire so zituyambeko okutuggulira ebyo byetugenda okukola nolwekyo ekisookera ddala nti mwagala kwemanya kumanya ani alina luddawa ekyo kyesinga obukulu singa ekyo mukituukiriza tujaba bwe tugenda mu bajeti yaffe eno gyendabye tujja kuba titajetinga bantu 40 kufuna miliyoni 2 kuba miliyoni 2 nze Imam Kasozi nebwenzejjako nzibawadde sirina kyenkoze wabulamu nsigala nga bwendi naye bangi mumwe bwemutyo bwekifaanana nolwekyo naye bwetuweza abantu bangi kuba biraali emaze emyaka ekigenda ekisuka mu 6 ng'esomesa abantu besomesezza ne bazaala n'abaana ne basomerayo naye ne bamalirayo tuteekwa okubanga tulowooza mu kigamba twagala bammemba 100 buli mmemba atuwe miliyoni emwemu nolwekyo ezo biliyoni eka eyo ebiliyoni esiringi temugisobola bwojjakumu abali wanoleka nowejjaku miliyoni emu mu mwaka noyiwa organization eno temukisobola obuzibu obujja mugenda nemukisobola bweziwera nemufuna conferences ekyo nakirabirako ffe abemakerere tulina kyetutaikisimuse abamu muboja muli bammemba abasoma makerere naye bwe twaweza sente netuweza gundi abantu babya conference kati emyaka ng'esatu almost nothing's been done olwokuba tulina mu leadership we became poor tuli baavu so nga bakadde baffebo twagamba nti baali bakagga naye abo muddemu mubaze mulabe bye baali balina oluusi mwaliisa dda naye bye baakola bitulemye okukola lwaki tetumanyi mukulembeze tetumanyi nakwe bamukozesa oli bwakufuna ng'alowooza kiwedde bw'alowooza nti kiwedde nga ffenna tudde emabega nga yeesanga mu bbanga nga talina kyayinza kukola kubanga asigadde yekka nolwekyo abakulembeze mukole effort egamba eno namba 1 eri mu bigendererwa byammwe mukituukirize bano abantu bonna mumanye gye bali mubamanye kyekisobolako waliwo okubamanya n'okumanya gye bali bwe munaamala ebyo biri mubigatta then the sky is the limit as the English say nsonga baba certificate baba nazo beere nazo kati bwe munaamala bamyaka emeka organization zonna eziyamba gyeziri zaagala baana bali wansi wa myaka 9 okuyingira mu system ate kati ebikyaliwo nti imamu mmanyi jja kuyiga nedda ne buba omumanyi kasita bayingizaamu emyaka tebagisoma wali nti giri emeka negamba nti garbage in tandika na sente nyingi nga zembagambye biliyoni zo nyingi munoonye sente ezisingayo okubeera obutonotono omuntu zasobola ye ng'omuntu okuziwa consistently mutusomera nabiso asalama yagamba nti katonda ayagala omuntu we akola omulimu nakolaki kwangi
ku news n'akutuukiriza. That's why kyenjagala nti mugambe nti okusinziira nga bwe tufaanana memba waffe asobola siringi nze nasaba 10 omusale 5 wiiki kati obuse 5 solo olunaku nze nasaba 10 olunaku kyensaba naye mmanyi kyekikola musabe 5 atesti mwenna mukola njagala mugende ekyo mukyeteekemu ate tolinda kuzikumanja kasita omanya akawunti weri ebeere mu banka mwolina akawunti signing a standing order baziteekako obutesi buli mwezi ngaekintu kiwe mujja kukirizana nabali nti bwawusanga ku akawunti y'omuntu ono nga tekuli ssente tomugjaako lwakimanyi era ngaerimu ebadde ntolikobanka gyabadde akologa mwerina kati bwaba talinako ssente tebamukola ki tebamugjaako balikola nefeva eyokubiri olwokubanga it is a charity bwe bakola transaction ezo zonna tebakyaginga legal fees naye omuntu ayajja okukingamba ekyo tuwandiika ebbaluwa tukukyaginga bamuyita Charles Rose yagamba ekyo era tuwandiika ebbaluwa nateeka omukono nakati na bonna abakyusa baze bakyuka yafana naye bonna bakyuka tegakituusa so professionals bayambeko si kuyamba organisation eno yokka kati engeri gyemwewaddeyo ate nemwewa obweyamu obugamba nti politics w'abasiraamu mu Uganda mwali asaagala ate mwefunuse eno nga kulowooza nti taliyo gyali naye mukitwale nti is just a disparity. Abasiraamu ba Uganda we are not in conflict, we are not fighting. Ekitawaanya kiri ono ye mufuti oba ono ono ye amiiri oba oyo kyetuka ekitawaanya ani atune muki n'ebirala byonna tuli kyekimu. Ekyokubiri bwe mba mukola kubanze nze olina sayidi nnyina saala nze ne hadisi egamba omusaamu taba nze nyina sayidi naye mwenna abava mu sayidi ez'enjawulo waliwo yali aze mu ofiisi yange nesikolagana nabo nga nejenga omanyiyo bumanyi eseka kugogotabatomanyi kwagwe naye abala bamanyi bali basatu bwe bayiika ne beyuzayuza kuba twalinkiraidi nnyo kubo obamula okweyuzayuza wayita akabanga sayidisi yange gyempa abasaamu ekolaki etuuka tegendera bwetuuka ngeera gitambuza buli omu mbakubira amasimu bwenda atajja nkuba essimu bamanya alina abasaamu ye gwe bakkirizaamu yemukulembeze waabwe nga nkuba essimu oli yeyankubira najja atuuse ewange ambulidde abc mugambe nti arrangement y'ebityo yengenda okukwanya ebino nti tukkiriziganyiza nti ye aba akyali awo omuntu wa sayidi endala ajja amusanga wante nga bali kumpira namuga akakkana ono asewana alina abasaamu bakolaki batwala era ebintu bino bijja kugendayo nze manyi ritaani zange ajja kusimba kubanga akimanyi bwatampa next time tekiriyo olina nemukakkanya bweno yaga ajjaki mugundi bwe tesobola kali mwabaweereza abasiraamu bano bali bigger than individuals abeofisezinjao kikonya kyensembyayo temwava mu bbanga kujja ku biraani wakati bwemwogera kubanga ye avuddemu yetengeredde kati nebwasosietinga nebiraali oli comfortable mwaveeyo mayakotwe mwaveeyo nakaziba mwava bijaba mwava entanga mwava kabijagamuga kyamwegalagamukyekakozeeki kati mugende munonyereze lwange gataabeewo abamasomero gataabeewo biraali nja kubaawo hata assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Twekulyeko mugalo bannange mwebali etakowa mwebali kwagala lifusa n'okunywa ekiseera n'okuwuliriza ate ne mukola byonna bye mukola nga mwagala
Nolwekyo ekyo ekitundu nga tukimaliriza mbadde ngezaako okuyita chairman omulonde bwatuuse dda gye muli osobola okubikkula essimu abali ku mikutu naawe ensome nga naawe bw'okulaba obubaka bugamba bwe buti bisimillahi rahmani rahim allah nannyini wa buli kimu okimanyi nti otusobozesezza okuweebwa obuvunaanyizibwa bwa ifsa naye nga si ffe tusinga obulungi mu buli nsonga batulonze ku lw'ebyo bye batusuubiramu n'ebye batuma omugenyi waffe ow'enjawulo special guest ate nga musomesa waffe Kasozi chairman omulonde wamu n'akakiiko ko konna chairman omukadde wamu n'akakiiko ko konna ne bannange bwe tukwatagana mu ndowooza ne ntegeera y'ebintu n'enkwasaganya yabyo ku mukolo ate ogw'ettendo ogwongera okutujjukiza obuvunaanyizibwa bwaffe n'ensonga lwaki ddala twagenda okusomera gye twasomera. Mpozi n'ekyokubiri y'entambula y'obudde n'embeera nga bweri. Naye nga njagala nsooke neetonde sandibadde akeereyeemu okujja ekiseera kyenzize twandibadde tutandise ffenna naye obuvunaanyizibwa bwe mbaddeko nkakasa nti buli ddala ku mulamwa sooka kyakwebaza eri abasomesa baffe. Imaamu Kasozi tusaba otuuse obubaka bwaffe ffenna eri banno bwe mwakwasaganya omulimu gw'okutusomesa n'ettendekero mwe twasomera nti tuli basiimu. Njagala nkozesa omukisa guno okwebaza executive enkadde etambuza obuvunaanyizibwa mu mutima ogw'obwannakyewa n'etujja gye twali ku zero n'etutuusa we tuli olwaleero ng'era ekibiina kyaffe tuli ku levo ekyenyumiikirizaamu. Satu njagala kidde eri mwenna bammembaazi bannange kino kye kibadde kitubulamu. Tulina amaanyi tulina obusobozi bwe tubeera awamu. Imaamu Kasozi wabadde ayogera akonye ku nkaayana ffenna ze tumanyi obulungi tewali kipya naye bwe tubeera nga twogeranga abayizi abaasomerako ku biraali ebyo tubirabe nga imaamu bwagamba. Mpozi mwekyo njagala mukkirize mbasabe ebintu bibiri. Ekisooka nti akakiiko kano akakulembeze ffe tukalonze tetukasuulirira tubeere bayambi ate tubeere bawabuzi. Ekyokubiri nti tubeere abakubirwako ekifaananyi twawukane n'ebitongole oba ebibiina ebirala. Si ffe ekibiina ekisoose okutondebwawo naye nga tuzeeka kino